na James nziro kubiranga mugoberera mukutugwa yogana lifestyle. Eh. Katika akati boita kunambe lya wansi kujanja ibabade ba ulcers pressure sukari amanyo agali bivuka na abasajja kusaidia ekisekere bitambula bulungi. Nabakoledde embozi eyo mwami Robert Kamoga onyagenda masono kubiranga ta mukamukwanogwe. Kati ebyongedde okuvaayo bila ganti polisi ekeze masono kubera ngekola DNA nga DNA no jekola ya nkwaso ziyasanga mu muchara omugenzi kati Stella Akwaso wamu no mwami ono Robert yagamba nti ne wankuba do muchara ya mutuga na amuta neti ya mukozesa jukira ettemu lineno lyaliwo kunaku lwa kubiri ono lwamala okutta omukyala ne yeesibira mu nnyumba n'alowooza nti no bw'aneesibira mu nnyumba we bunaakya nga abantu baliiwo alifuluma n'agenda nga terina omu ategedde bwakya akyalimu ne bayita poliisi omwami Frederick Lutaraho Osiweyo saidi zeye matuga ebuwambo ne bamujjayo ne bamutwala ku poliisi naye okwewolereza ennyo nga yagamba nze omukazi saamukwata kazi saamusobyako newankubadde namutuga kati bamukozeeko DNA bakakasa ekituufu enkwanso ze basanze mu mukyala zize oba sizize bwe ziba zize nakyo bakigatte ku misango ono gye baamuguddeko mukitegedde kati nze ngenze saidi zeyo ebijaba kyazanga mu district eyerwengo no waliwo omusajja amanyikiddwa nga God Irankunda yasazeeko mukazi we omutwe munnange eno erwengo bana ababiri tebabadde bafumbo nti bwe bufumbo obuli awo bwoyinza osinziirako gamba nti mukyala na mwami omukyala olwafiirwa bbaawe gwe yali azaddemu abaana munnange nga bwomanyi nti omubiri gusigala gubanja yasalawo ne yeefunira God Irankunda God ono teyamutwala uwe wabula ate omukyala yeyaleeta God ewaka ewaka wano yamusanga n'abaana kuba omugenzi abadde ayina emyaka 40 omugenzi ye businge speciosa kati omwana owa businge amanyikiddwa nga Butale Sosin myaka 11 ono agamba nti babadde bagenze mu nnimiro kusima lumonde era olutalo ne lutandika ne lubeera ddala lw'amaanyi abamu ku batuuze bagamba nti bano babaddemu n'obutakkaanya ennaku eziyise era mu butakkaanya obwo omwami ne bamugoba ewaka ne bamugoba akwate ekkubo munnange otuviire genda era n'avaawo n'agenda kati omwana ono munnange agenze maso n'okubeera nga yeekubira omulanga eri Museveni kulembeza eggwanga lino eno owekitiibwa Robina Nabbanja kosa n'omubaka owasaidizeeyo asise Namuju ng'agamba maama waabwe bamusse yabadde abaweerera abawa ekyokulya n'okulabirira injeno agamba taata waabwe yafa n'abaleka nga bato kati ne maama waabwe waba afudde banaabeerawo batya munnange yesenga amanyikiddwa nga bonabaana ono agamba nti yabuli takimanyiiko nti muwala we yagenda maaso n'okubeera ng'afuna omusajja omulala era yagamba omuko gw'abadde amanyi y'oli eyafa nga takimanyi nti nno munnange oli we yafa muwala we yayingizaawo omusajja omulala era ekyagamba abadde takimanyiiko
Kati chairman w'ekitundu kineno amanyikiddwa nga Abdalla Kaweesi nageze maso n'okubanga ategeeza nti ye olwafunye amawulire ku kikanga wakineno yasobodde okubeera nga ajja era mu kutuuka wano we bamugambidde nti munnange omutemu ataddeko kakukola tondeka nyuma. Wano wamu n'abatuuze basobodde okubeera nga basamba ensiko basobole okunoonya ono God Irankunda ne munnaye tebasobodde kubeera nga bamulaba era waneeno omusawo ne guggulwawo ku poliisi saidi zeeyo ekyazanga ku registration number 17 kasaze 1223. Kitalo nnyo kitalo ddala ekituuseewo ku mukyalo oyo kibi kibi nnyonyi ddala lisa abaana be bambi zisigawamu Rishita.